Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Taata ng'omwoyo atuuse, ye wabeera w'enjawulo. Omwoyo atuuse. Haleluya, haleluya. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Nsenso balabano ku mumbejja wa Yesu. Lift up your faith altar. Manya n'eddoboozi yenza omumbejja wa Yesu NKSM. Twebaza Yesu Kristo abukeesezza era twebaza Yesu Kristo atusuusiza mu zino essaawa z'ogenda owulirako ekigambo kino. Si lw'amaanyi si lwa buyinza ne lw'ekisa tugulumiza Mukama. Mwasize mutya era mwasibye mutya. Kansubire nti ffenna tuli bulungi. Buli omu n'akadde ke gy'ali. Haleluya. Yes, olunaku lwaleero tugenda kuggweerako n'ekigambo kyaffe encouraging word wamu n'okusabako. Mukama abampeera omukisa nga tugenda mu maaso. Naye mupya kusaba n'obwewembeefu bw'oba otuuse wano ku mumbejja wa Yesu Lift Up Your Faith Altar. Osooka n'olaba obubaka bw'osanzeeko n'olayikinga, then oluvannyuma n'okomentinga, oluvannyuma ne subscribinga. Kyoteerabira kukoona ku notification bell kubanga we wali akatebe ak'obulwalira. Okoona ku notification bell n'osangawo obugambo buba busatu obuselektingako akasooka. Buli wenteekayo obubaka oba ogenda funanga notification ojje tuyimirire wamu naawe. Kwegayirira n'obuwembeefu tokoma kusubscribinga abula ojje nga buli kanaku tuyimirirengamu kubanga Bayibuli egamba nti abali babiri abasatu aliba mu masekkati gaffe. So negayirira naawe bulisa kinoomu osheyaringireko banno b'oba oyina. Yes, tokoma kulya weka, Mukama ajja kunkolera obulungi. Kale katukowole Mukama ku lw'ekigambo kyaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Katonda kitaffe Katonda omwana tukwaniriza kabaka w'abakabaka, tukwaniriza omusumba omulungi, twala obufuzi, twala amatendo, ogulumizibwe kubanga oli w'amaanyi. Taata tujja amaaso nga tusooka okwebaza ku lw'ekigambo kyo, tukwebaza ku lw'obugabirizi, tukwebaza ku lwa buli kimu. Webale Yesu wange, otusaasire ayo omwoyo omutukuvu wonna tubadde tutambula bubi kubanga ekigambo kiti kituula wali kibe. Tunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Kaseera kano tukawunga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, jangu oyogereko n'omuntu waffe ow'omunda ebigambo ebirungi, ebigambo ebissaamu amaanyi, ebigambo ebigenda otuyimusa we tubadde tugende ku step eddako mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Webale omwoyo omutukuvu, webale nti otuuse. Haleluya. Yes, olunaku olwaleero tugenda kusoma mu kitabo kya Zabbuli essula ya 14. Haleluya. Wagamba watya? Wagamba we watya? Omponye ayi Mukama eri omubi. Omponye ayi Mukama eri omubi. Onkuume eri omutemu. Haleluya. Olunaku olwaleero tukabirire Mukama atuwonye eri omubi. Pulaani z'omubi zonna zonna zatutegekera Mukama azitukenyenterere. Leka mu wiiki eno tulabe ekyenjawulo. Leka abeerewo sayidi zaffe, atulwanire, atuwonye eri omubi. Haleluya. Yes, olunyiriri olwokubiri ne lugamba nti abayiiya ettima mu mitima gyabwe bakuŋŋaanenga bulijjo okulwana. Haleluya. Abayiiya ettima mu mitima gyabwe bakuŋŋaana nga bulijjo okulwana. Mukama atuwonye abakuŋŋaana bonna bulijjo okutulwanyisa. Abayiiya emitima emibi, abayiiya pulaani embi gye tuli, abatusalira emyenkwe, leka Mukama abatuwonye.
tumwegayirira olunaku olwaleero mu wiiki eno katulabewo ekyenjawulo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Olunya olwokusatu ne lugamba basowodde olulimi lwabwe ng'omusota. Omubi akusowoddeko olulimi ng'omusota. Naye olwaleero tukabirire Mukama atuyambe pulaani zonna ez'omubi ezibadde zitegekeddwa eri obulamu bwaffe, ezitegekeddwa mu wiiki eno, zireme otukwatako mu linnya lya Yesu Kristo. Kuba Katonda waffe ye Katonda ategeera nga tetunnaba na kutegeera kigenda maaso. Kati ekigambo kye bwe kiba kizze tetumanyi kibadde kigenda tambulira mu wiiki eno. Haleluya. Tetukimanyi nteekateeka za mubi zabadde apulaaninga, naye nga Mukama bw'ayogedde naffe olunaku olwaleero tumukowoole asazeemu enkwe z'omubi zonna zonna ezibadde zigenda opulaaningibwa mu bisitaani olunaku olwaleero. Kuba omubi asowola olulimi ng'emisota. Omusota bwe guba gugenda okuluma gusowola olulimi, kitegeeza omubi byonna byonna byapulaaninga leka bife ttogge mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Haleluya. Wetweyongerayo ne wagamba obusagwa bw'ensalambwa buli wansi w'emimwa gyabwe. Haleluya. Obusagwa bw'ensalambwa buli wansi w'emimwa gyabwe kitegeeza bateekateeka ekibi kyonna kyonna kye babadde omubi ateekateeka gye tuli. Leka Mukama tumukaabirire olwaleero asazeemu enkwe z'omubi zonna zonna zabadde apulaaninga gye tuli mu wiiki eno mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Olunyiriri olwokuna nga lwe tugenda okukomako ne lugamba onkuume ayi Mukama eri emikono gy'omubi omponye. Onkuume ayi Mukama eri omukono gy'omubi omponye eri omutemu abateeseza okunkyamya ebigere byange olw'amaanyi. Haleluya. Tukabirire Mukama atuwonye atuyambe olwaleero mu wiiki eno tulabewo ekyenjawulo baganda bange. Pulaani z'omubi zonna zonna zabadde apulaaninga gye tuli, ebikolwa ebibi byonna byonna byabadde atutegekedde byonna olunaku olwaleero Mukama tumukaabirire abetuwonye. Kuba ye Katonda asobola, ye Katonda atta enkwe z'abagerengetanya, atalina kimulema. Tomanyi kibadde kigenda kubaawo mu wiiki eno. So olunaku olwaleero nsaba tukaabirire Mukama tumuyite agenda kuwulira, atuyambe mu wiiki eno ebyandibadde bitwetooloola, ebyandibadde bituzingizaako, emyoyo emibi egibadde gigenda otambulira ku bulamu bwaffe gireme okubaawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. So wulira ng'oteekateeka emmeeme yo tugende mu maaso ga Mukama akumpeera omukisa Mukama era akunjagalire. Tugende mu maaso mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda. Tondeka kugenda kudda yeka ayi Mukama nga bwenzize leero. Tondeka kugenda kuddayo nze ayi Mukama nga bwenzize leero. Tondeka kugenda kudda yeka ayi Masiya nga bwenzize leero. Tondeka kugenda kudda yeka ayi Kabaka bwenzize leero. Tonganya kuva mu kisa kyo Taata, tonganya saba onsasire. Tonganya kuva mu kisa kyo, tonganya nsaba onsasire. Tonganya kuva mu kwagala kwo, tonganya nsaba onsasire. Tonganya kuva mu kisa kyo, tonganya nsaba onsasire. Tonganya kuseesetuka nze, tonganya nsaba onsasire nze. Tonganya nsasire nze, tonganya nsaba onsasire. Oh, tonganya nsaba onsasire, tonganya nsaba onsasire. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu, tujja mu maaso g'omukwano Taata
nga tukowoola malayika z'eggulu okujja okumaamira, tukowoola Mukama Taata emyoyo 7 okumaamira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyita amafuta g'eggulu okumaamira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyita Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu ajja atwala obufuzi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata tusooka okujja mu maaso go nga tukwebaza ku lw'ekirabo eky'obulamu Mukama Taata, tukwebaza ku lw'ekigambo kya Mukama Taata. Ffe baani b'obuulira enteekateeka ez'omu maaso Mukama Taata ze tubadde tetumanyi. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza gwatumazaako wiiki n'otukwasa endala, tukwebaza gwatumazaako omwezi n'otukwasa endala, tukwebaza gwatumazaako omwaka n'otukwasa omulala. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, oli Katonda atakeerewa, oli Katonda agamba kibe ne kiba. Weebala omutukuvu w'abatukuvu, tukwebaza ku lw'abaana baffe Mukama Taata, weebale nti obakuumye. Tukwebaza ku lw'abaami baffe nti weebale obakuumye. Tukwebaza ku lw'abakyala bonna Mukama Taata nti obakuumye. Weebale gwakuuma emirimu gyaffe Mukama Kabaka w'abakabaka. Tukumira ku mirimu Mukama Taata nga gibeeramu entalo, zibeeramu enkwe z'omubi zonna Mukama, negwe Taata n'osigala ng'obeerawo. Weebale gwatugabirira, weebale gwayimirira mu bakama baffe. Oli Katonda ow'ebiro n'ebiseera, atakeerera atakeerewa, oli Katonda agamba kibe ne kiba. Weebale omutukuvu w'abatukuvu, weebale omusumba omulungi. Mu kaseera kano Taata tujja mu maaso go nga tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu, nga tetusaanidde Mukama Taata kusembera ku Namulondo yo. Tukwebaza omulungi wange ssebo nti otuyita n'ogamba nti mujje gye ndi wadde ekibi kye mwekitwakadde nga bbandera emmyufu. Onootunaaza n'otutukuza mukwano Yesu ky'ova olaba tukomyewo gy'oli otusaasira, otunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tuyita omuliro gw'eggulu Mukama Taata Kabaka w'abakabaka okujja okutwetooloola, otunaazeeko ekibi kyonna ekibadde kitutwakaddeko Mukama. Otunaazeeko buli myoyo emibi egibadde gyanditulemesezza Mukama Taata okubeeranga mu kisa kyo, okubeeranga mu kugwagalako Mukama Taata Kabaka w'abakabaka. Pulaani z'omubi ezibadde ziteekerwa gye tuli Mukama, kyonna kitunaazeeko mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Taata ku abaana baffe nabo nga tubaleeta gy'oli osaasire mukwano gwange Taata. Bonna bwe batambudde obubi Mukama Taata, bwe batambulidde mu kibi, saasira onaaze n'omusaayi gwo. Tusaasira ku lw'abaami waffe Mukama Taata osonyiwe. Saasira ku lwaffe ng'abakyala Mukama Taata osonyiwe. Naaza n'omusaayi gwo mukwano Taata ekibi ekitwakadde mu ffe, ebibadde bitambulira mu bulamu bwaffe, tubadde tutambulirako eby'omubiri Mukama Katonda omulamu. Olwaleero tusaba obitunaazeeko mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ye gwe Katonda asobola, ye gwe Katonda mukwano Taata Kabaka w'abakabaka. Tunaazeeko empitambi yonna ebyo byonna ebyanditwemesezza Mukama Taata okubeera mu kubeerawo kwo, ebyo byonna ebyanditwemesezza Mukama Taata okubotola Mukama Taata, ebibadde bitugenda otutambulirako wiiki eno Mukama Taata Kabaka w'abakabaka. Mu byoyo mibi gyonna egyanditwetedde Mukama, emyoyo gy'obulimba, obubbi, obulyake Mukama Taata, emputtu, amalala, sukuti Taata, olwaleero bitunaazeeko mu linnya lya Yesu Kristo. Wulira ng'olyajanira Mukama, omugambe Taata olwaleero nsaasira sitambudde bulungi mu wiiki ewedde, nsaasira mu wiiki eno Mukama Taata ntambule bulungi, nsaasira mukwano gwange we mbadde ntambulira mu kibi mukwano Taata, olwaleero naaza n'omusaayi gwo. Leka nfaanane abo abaana bo Mukama Taata bokomawo okusisinkana ekkanisa etalina bbala wadde olufunyiro. Naaza n'omusaayi gwo ku lw'abazadde baffe, naaza ku lw'ensi yaffe Mukama Taata. Bingi ebibadde bifugiramu emyoyo gya accident Mukama Taata, emyoyo gyonna egibadde gitambula Mukama Taata, asaasira olwaleero tunaaze n'omusaayi gwo. Buli kyonna ekibadde kiteekeddwa omubi Mukama Taata okututambulizanga mu kibi Mukama Taata, olwaleero tunaaze n'omusaayi gwo. Weebale Yesu, weebale mukwano nti otunaazizza n'omusaayi gwo. Ekitiibwa n'ettendo tukizza gy'oli kubanga kikugwanidde Taata. Tuwe ekisa ekisonyiwa bonna Mukama Taata abaatusobya Mukama Taata, kubanga batugamba nti nina talisonyiwa ne Kitaffe ali mu ggulu tali musonyiwa. Tuwe ekisa ekisonyiwa mukwano Taata, ate ekisonyiwa nga twerabira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Nyweza emitima gyaffe egibadde gikooye, egibadde gikenyenjeredde, egibadde ginafuye, ginyweze mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kati tutambulire mu kigambo kyo, atutambulire mu ki ky'ogambye mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina era amiina. Taata tujja mu maaso go nga watugamba emujjanga gye ndi, mulete ensonga zammwe ez'amaanyi eziba zitooweredde Mukama. Taata tujja mu maaso go nga tuyimisa wiiki eno mu maaso go Mukama Taata Kabaka w'abakabaka. Leka otunyweze tutambule nga bw'oyagala Mukama Taata Kabaka w'abakabaka, ng'ekigambo kyo bwe kitugambye Mukama Taata Kabaka w'abakabaka. Otuyambe otwetoolooze obulamu bwaffe Mukama Taata, ezzadde lyaffe, eggwanga lyaffe Mukama Taata, enkwe zonna omubi Setaani z'abadde ategeka gye tuli, pulaani z'omubi zonna z'abadde atereka, emisoto egibadde gisowodde obulimi Mukama Taata, empologoma Mukama Taata, emyoyo emibi Mukama Taata egibadde gigenda otutambulirako Mukama. Fuuka ekirikiro kyaffe Mukama Taata, tuwonye Mukama Taata pulaani z'omubi zonna z'abadde ategeka gye tuli, ebikolwa ebibi byonna byabadde atutegekedde, emyoyo gy'okufa Mukama Taata Kabaka w'abakabaka. Ku lw'abankuba kiryo Mukama Taata, nkukoowoola obukuumi obw'enjawulo Mukama Taata, omubi Setaani z'abadde ategekera empulaani ze zonna Mukama Taata, tusindikayo enjuki ez'eggulu, leka zitabule mukwano Yesu Taata. Yimirira ku lwanguba kyeyo
oyo wonna waali mukwano gwange Yesu yeetaaga emirimu Mukama Taata omuwe emirimu ebyo byonna ebyandibadde biremesa Mukama Taata emirimu Mukama n'ebyandibadde biremesa emirimu Mukama Taata kabaka w'abakabaka ejja abankuba kyeyo mukwano Yesu ebikwata Mukama Taata kabaka w'abakabaka magenda gaabwe n'amata gaabwe mu wiikendi Mukama kabaka w'abakabaka tukowoola omwoyo wa Mukama jangu otwala okufuza eri buli ssekinomu ayi kitange wangula omubi sitaani enkweze zonna z'abadde apulaninga Mukama ku lwabo abali ku zi woofiisi Mukama Katonda omulamu ssebo wange nkukowoola omwoyo wa Mukama ssebo wange yamba oggulewo enzigi ezibadde zaggalwa Mukama pulaani z'omubi ezibadde zitegekeddwa mu wiikendi okatulaba ng'oziwangula Taata ku lw'abankuba kyeyo abali ku kali wali Mukama abatalina na bipapula biboogerako ayi Katonda wange leka gwobeere ng'oboogerera Mukama Taata leka gwobeere ng'obalwanira omusumba omulungi mu wiikendi okatulabewo obujulizi Mukama ku lwabo abamazeeko zi kontulakiti Mukama abaagala okudda awaka Katonda wange ssebo yamba gulawo enzigi ezaggalwa ku lwabo abamazeeko kontulakiti Mukama nga baagala kufuna mirimu mijja Mukama kube kubo weritali Mukama yemerera ku luyi lwawe lwanirira omubi sitaani byabadde apulaninga Taata kabaka w'abakabaka engendo zaabwe tuziringisiza ku gwe nga banoonya emirimu okulembere Taata nga beebuuza ansa z'ofuuke ansa nga beebuuza ekyokukola okube ekkubo kitange webale omusumba omulungi webale kabaka w'abakabaka ayi omwoyo wa Mukama ssebo nkukowoola ssebo wange ku lw'omukyalo oyo akukowoola ku lw'omwami oyo akukowoola ng'akola mu kampunizi Mukama naye ng'ayagala kukyusa mulimu Taata yimirira ku luyi lwe yimirira ku luyi we Taata webale omusumba omulungi nkyokikozeeko mukwano gwange Taata ku lw'ezo pulaani z'omubi ezibadde zitegekebwa ku lw'abankuba kyeyo Mukama abo abawambiddwa Mukama Taata abaagala okutugumbulibwa Mukama Taata yimirira ssebo wange ku lwabo Mukama Taata kabaka w'abakabaka abatasasulwa mukwano Yesu yimirira olwanirira enkuba kyeyo gwe maama gwe Taata gwe buli kimu mu mawanga gano Mukama tetulina asobola tulwanirira wootali fuuka ekiddukiro kyaffe Mukama fuuka ekyobuwanguzi kyaffe Mukama ye gwe Katonda agamba nti kibaawo ne kibaawo Mukama webale Yesu ku lw'abankuba kyeyo nkyokikoze Taata waliwo abo Mukama Taata abatakwatagana n'abakama baabwe Mukama leetawo obumu leetawo connection Mukama emyoyo gy'okuttibwa nga baweebwa obutwa Mukama Taata kabaka w'abakabaka ebyo tubigaana mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda obulamu wagamba teri bakyakulwanyisa kivuga kiriraba omukisa Mukama ku lw'abaana bo Mukama Taata abatabuddwa obutwa Mukama Taata nga babategekeredde obutwa Mukama Taata busaabulule Mukama tobuteeka wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu mu wiikendi Taata kosangula amaziga ga buli ssekino Mukama Taata abadde akaaba abadde ajjudde ennaku abadde ajjudde enyeeke mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi omwoyo wa Mukama ofuge mu magenda gaffe n'amadda gaffe mu bikolwa byaffe Mukama tuwaayo wiiki eno Mukama fuuka mulwanyi waffe Mukama Taata kabaka w'abakabaka abaana baffe tubaleeta gy'oli empulaani z'omubi z'abadde ategese ayi Katonda wange tuzigaana lwanirira amagenda gaffe n'amadda gaffe lwanirira emirimu gyaffe Mukama lwanirira buli kyaffe kyonna Mukama eggwanga lyaffe tuliyimusa gy'oli Mukama katulaba emirembe mu ggwanga lyaffe katulaba essanyu omukwano gwange emyoyo gy'okulwanagana Mukama egyo tugigaana Mukama Taata emyoyo gya kisidenti Mukama zonna pulaani z'omubi z'abadde ategeka mu lunaku olwaleero tuziwangula n'omusaayi gw'omwana gw'endiga Taata tujja mu maaso go nga tuyita omuliro gw'eggulu okujja okukuŋŋaana tuyita malayika Mukama Taata malayika Mikayiri wamu ne malayika ennwanyi zonna olunaku olwaleero tuziyita enjuki ez'eggulu tuzikoowoola ennumba ez'eggulu tuziyita okugenda otabula pulaani z'omubi z'abadde alutegekedde egyo emisoto egibadde giswakadde egyagala okutwala ebyaffe yagamba nnyo g'omubi agabadde gatwakadde Mukama olwaleero tugakumako omuliro mu linnya lya Yesu Setaani toyina buyinza Mukama ku lw'abo abaana abalwadde ba sekoseero tuzikumako omuliro ku lw'abo abalwadde abali ku bitanda abalemeddwa okusindika abaana Mukama olwaleero tukuma omuliro ogutazikira mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu Setaani ne pulaani zo tukukumako omuliro tukuzikiriza ebirooto eby'entiisa tubikumako omuliro ebirooto bye tuloota emirimu n'ejjibula tubikumako omuliro n'oloota ogulooto ogw'okwematiza tugukumako omuliro ogugulizibiziyani bonna tugakumako omuliro agaloota ag'okwematiza tugakumako omuliro Setaani toyina buyinza ku mwana wa Katonda ng'agenda okwebaka omwoyo wa Mukama
gwoba okulembera ng'agenda ku mirimu gy'omwoyo wa Mukama gwoba okulembera ng'akola mu bakama b'omwoyo wa Mukama gwoba okulembera wangula enkwe z'omubiri zitani zategese taata tusindika enjuki ez'eggulu okutabulatabula emyoyo gye gy'omwoyo gya kisidenti egitandise okwefuga eggwanga lyaffe tuzisindikirayo enjuki ez'eggulu tabula mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu ayi omwoyo wa Mukama taata jangu ofuge mu buli kye tukola jangu otuwanguzise mu buli kye tukola owangula entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo taata tuyisa wa wabadde walema Mukama taata ebyo n'ebibadde byabisuubira Mukama taata okutuwangula olunaku olwaleero ayi omwoyo wa Mukama tukuyita ayi Mukama Katonda waffe tukukowoola omulwanyi waffe ow'olubeerera alwana ku makyamule mu ttuntu yemerera ku luuyi lwaffe mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu akaseera kano taata tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu abaana baffe tubawonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu bankuba kyeyo bonna bawongebwa wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu emirimu gyaffe ebikolwa byaffe byonna tubiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu era nga tuyita omuliro gw'eggulu okutambulira ku bulamu bwaffe Mukama taata ng'omubiri ne bw'aba yita ku kkono Mukama waffe otuyisa ku ddyo otulwanirira entalo ez'omubiri n'ez'omwoyo ebikolwa byaffe Mukama taata ebibadde bituwangula olunaku olwaleero byonna tetuddanga mu kibi tuyita malayika Mukama taata omwoyo Mukama taata malayika Mukama taata kabaka wabakabaka wangula ekibi ajja atuwanguzise Mukama kabaka wabakabaka tuyita Mukama taata emyoyo omusanvu okufugira mu ffe omwoyo alumiriza ekibi otuula mu ffe mu wiiki eno omwoyo wa Mukama katukulabe ng'okola mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale olw'ekigambo ky'omwoyo wa Mukama weebale nti ekigambo kyo kikozi kigenda tukolamu emirimu mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina taata fuga mu wiiki eno tuwanguzise tubotoze tusanyuse tusangula amaziga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale Yesu weebale kabaka wabakabaka weebale omusumba omulungi mu kaseera kano Mukama taata buli kyaffe tukiwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu olugendo lwaffe olwa wiiki eno tugitandika n'omusaayi gw'omwana gw'endiga kulembera omwoyo wa Mukama taata w'olinnya we tulinnya oseeteze lusozi ezibadde zigenda otulumba mu linnya lya Yesu Kristo otusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu weebale omwoyo wa Mukama weebale omusumba omulungi tuwonga wansi w'endagaano y'omusaayi gwa Yesu eggwanga lyaffe baana baffe buli kimu ekyaffe bakama baffe bonna emitima egibadde egy'ejjinja Mukama taata leka gifuuke egy'ennyama mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina era amina tutaba tugamba bwe tujjanga gy'oli tusabe nga bwe tuti Kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka obujje byagala bikolebwa mu nsi nga bikolebwa mu ggulu twemere yaffe ya leero tusonyiwa okwonoona kwaffe nga naffe tusonyiwa abatonoona tetutwala mukemebwe n'ekyokula eby'omu bisitaani kubanga obwakabaka n'obuyinza n'ekitiibwa byonna bibyo emirembe n'emirembe amina taata obwakabaka butambulira ku buli kinomu butambulira ku baddayo ewaka bakulembere tutambulira Mukama taata obwakabaka mu mirimu gyaffe mu wiiki eno omwoyo wa Mukama ofuge mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina ekisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwa Katonda n'okisa ekimu eky'omwoyo omutuukirivu lubeere naffe ffenna n'eri Luganda bonna emirembe egitaggwaawo amina ekisa kyo kizaaza abagumba ekisa kyo kizaaza abo bonna Mukama taata abali mu Lebanon ekisa kyo katukirabe wiiki eno nga kyanjawulo mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amina era amina abooluganda mbebaza Mukama twebaza Mukama ku lw'akaseera kano mbagaliza wiiki eno empya mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu omwoyo wa Mukama katukulembere oyo atulabula Mukama mulungi atulabula ndi wabaayo ekigenda okubeerawo naye Mukama abeerawo naffe nsigadde nze omumbejja wa Yesu NKSM mukulu w'obuweereza omumbejja wa Yesu lift up your faith altar mbagala nnyo nenga Yesu Kristo yasinga okutwagala shalom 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 fuga Yesu tata fuga Jesus reign